nze wenakoma okumanya nga basulaawo opafambo nga waswa ne Mary nga waswa nga ate omuzigo ogudakaani asulawo suuna suuna Ben. Kati waki kugamba ebintu ebyo kiba kitegeeza nti suuna Ben okufuna omuwala ono naye yapasula mupasule kumujja kukyali waani opafambo yasigula ki musigule musigule atageda kyegamba bagamba okalya dda kakola katya naye Uganda eno kutumanyira bamanyiza contribution y'omukazi mukuru mukulakulana kw'omusajja teri mu bya monota teri mu sente eri mu kubeerawo wabeerawo laki wabeerawo nga mbonaabona wabeerawo nga ntoba wabeerawo ng'opa support support tebeera ya sente kyokka oyo gye bayita moral support suuna kyeyalina okukola alina okuddamu n'akwana omwana ono buto bw'oba ng'oguze property eyo n'oba ttaka oba nnyumba naye ng'otaddeko erinnya ly'omukazi olina okuba ng'oli redde okubimulekera okubimulekera bw'oba toli redde nakubimulekera tomuteekako yes leero tukomyewo tusanyusa obbasanga mwebalekwekumira ku mukutu okutulinda byonna byonna ne muva ku birala byonna ne mujja ne mugamba tulina kubeera ku Ronnie Mac Kiyingi official mukola omulimu gw'amaanyi nnyo mukola omulimu gwa ttendo era naffe tetujja bba disappointinga nga era bwe twabasuubiza tujja bbaweereza na mutima gumu n'olwayono tukomyewo tulina ensonga nyingi nnyo ez'okwogerako ngaye mu birala biyitingana ku social media okwo bingi bingi bitambula mu maaso so tugenda kuwayamu era nga bulijjo leero tuli wano tukoledde wano ew'omukulu Eric tuli kacyayi ka evening ti simanyi gwe baleeta ekigere simanyi gwe gy'otulabira oba oli kuki naye ffe wano tuli ka evening ti Eric atugabudde so naye nyongera obbajjukiza mbu omwana we mugumu Eric Eric oba ennaku zino ki ekyamutuuseeko naye gyasumuluddwa aze asumulukuse mungenda gye mbadde sitegeera asumulukuseakati yakefumbira abawala bamubba nnyo kati enaku zino kubula nga asumulukasumulukunasalawo tuziryebakyali bange abawala bamubba nnyo naye nga nyongera obajjukiza tuli wamu ne bannammwe ababonis of photography abekikolagana ku bifaananyi nbajjukiza ebifaananyi tugenda myezi gya bathday tugenda myezi gya bupate aba corporate companies abeetaaga abakola bupate obo end of year party myezi egyo gyetugendamu nyongera obbajjukiza temwerabira okukwasaganya photographer omulungi mu booking nga bukyali kuba jagenda omutuukako ngaali booked tugenda myezi mizibu nyo mwabalina emikolo embaga myezi egyo giddako wano maaso mu bookinge nga bukyali kuba bafotographer abalungi eno namufuna nga bukyali so wekwate mangu bonizo photographe nga obudde bukyali nga okyalinawo space obookinge mwabapate aba birthday abakisi ba personal shoot family shoot kuba abaana bagenda mu holidays oyisa abaana bakomyewo waka bayiteko mufuneyo ka family shoot ya wekwate aba bonizo photographe bajja kuderivalinga ekintu ekirungi enamba zaabwe weziryawo wansi naye ng'esookera ddala eri 0709 1741 56 endala eri 0751 30 27 79 endala emtn era erine ku whatsapp eri 0766 68 0209 oba obafunidde eddala ng'oyogera ne ceo owa bonizo photography mpozi balinayo akapya ke baleese era nyogera ojjukiza abantu imwengo iniyo eyo olina jjajjaawo olina maama wo mu kyalo ebifaananyi byadda byakaddibwa tojana na memories ebimu byayikamu ne ku mazzi biryawo bigenda kukufaako kwegamba memories toyina zigenda kuggwawo zonna olina akafaananyiko kali eyo obadde wakatereka eyo kakwate nyongera okujjukiza mbu ababonizo bakazza bujja olina ofe emu bwembalina ekifaananyi kyange ekyakaddiwa ekyo19oba fremu yayatika kikola negereza ku bonizo nemukikolako nemukizza bujjaofa weeri gogula buguzi fulemu kubanna ababonizo ekizza obujja n'okizzaawo byabwereere gogula buguzi fulemu eya saizi yonna gyoba oyagadde kuba waliwo saizi ez'enjawulo ani kati waliwo n'abalina ebifaananyi nga yayina xw oba yayina mukyala we ne baawukana bali bino ebyokwekyawa we muddiŋŋana kati ebifaananyi n'abikwata n'abigiraagira n'abisuulaeyo bituaaize emyaka ebiri nemuddiŋŋana ekifaananyi bijeeyo obizze ku mutindo obiddemu obitimbe ate kati sukuluno kikolo nga nakyansuso kiwange mufulemu eri ennene
Ngata nina wasola jika nyugira. Kwezi aina launch kwa Hotel Africana inakuzo mwezi 5 Oktoba. So abantu bagetegeza nti Kwezi ulijia badata yike bivulu neba denga bitekera ku Kampala Road ku Fidodido bwato nga tekera wali kati omanyi wali Rest House au Rest TV au badenga tekera na ye kati sawe eno yagabe ngenda kulumba Hotel Africana. Tubategeza msajja waffe Kwezi Godfrey omuyimbi wa gospel chasizo kubanga asinza moyo ali sure abagizi bali obali mukukiriza abantu abagala music owaddala owa gospel Kwezi bamumanyi abalokola abo atubayita bamanyo kwejira tubayita asinziza mayumba gawe nedda tubayita bajje bawagire Kwezi muveyo mayumba gamwe muveyo mukanisa mujje muwagire Kwezi ku Hotel Africana msajja waffe tumubereremu n'abantu abalina company z'abalokole muve mu sponsoring abaana abalina media z'abalokole mu sponsoring abaana abo ba Kwezi bebayimba gospel waddala bebasinze bebayimba ze bakoze sawa lusi machachi so tubagamba nti Kwezi Godfrey aina launch Hotel Africana mu Oktoba ono so mugende mu muwagire mutekeka ka sente kamwe ne ba sponsors tubayita mujje mumubereremu okujja ko pozinga sina baida nange kwerabira abantu bena kawuka abantu bena kawuka bakingisa heyo wa babiri nakawuka yo kasenge wa wali akakola wali yeyo abantu banji baguzeyo basenzeyo na yeyo bango liyo ongononya mwana wa kusomera ononya mwana wa basomera esomera lya abana lirili mwao lya twesiga Emilan kindergarten omukuru Saviola Bosa ajabo mulaba era ajabba kwasaganya bulungi namba yesimu tujabba tujibawa tujajiba terawao nesomero dunji nnyo liliyao nakauka pia sio abazadde bonabe nakauka abo be muino kwesiga nafe betumanyi tetunaye balala betumanyi nadala oli agama nakasenga yo simanyi wa kutwala mwana kusomera ate bane na zeno mchalo abo betumanyi boka ba Emland kindergarten abo betumanyi mutwale ya abana basome muve mwebyo na yengo mukulu tatuze kuna social media yoji baddeko badde njirabo wano walio mwana ngambi wana kata peza ka Bruno Betty ha banga na ye chachi tusa doicho edikuecho Bruno Betty mune wajowero alana baamula zeko baamu kambye na ye chachi kutuso kutuka kumbere yo malika jena kuzumri wa posting account ungo lini mchala wabaka kafana nyo wakachi bana watu reka bakutela homo comments Bruno Betty ya jafune lesson zikumwe. Kuri apostle njifana hinga ine mukazi wenga bali happy. Ngabaga Bruno Betty afune. Ochimanyi eno yabadde birthday. Abana bazizo bufananyi bwa mukolo mbo no mukolo yali ne ku mukolo yali bwatu. Bali imba. Omukolo naliyo omukazi yasanyuka. Bade na kugamba. Mbo banga no mukolo yali bwa ne ku mukolo yali bwatu. Kitegeezo omuntu. Ame ibibu atyo yi. Bali imba omukolo kwa Bruno Betty na guliko omukazi yasanyuka. Walone Bruno Betty we yamukwatiranga kawo ne bajine bajinga sacha era no video zoro buku jira yo mbwe twakwata ku mukolo nga seka yali aseka era ku mutasola kola mukolo we kunanga anyizi atenga jiriwe mikolo ejo kwajira jiba minene iti sa obera nervous obo ti gusinga kuno pa birthday ne bwo bate wasobola kutya ku kwanjula birthday lo inanso acho bwo birthday no acho gama ntu watidde nyono ogala no seka tebikwatagana neva nange nagaenga abale boy child yakoze wa bone tukirizo batugane bobali okoze ko kumukolo omukolo guno ogusoko sorotya ngobali to bimanyide naye ate kati ono gwe tuliko yali yakoze ko kumikolo eminene ogitegele yakoze ko nomukolo munene ngo ogwo kwanjulo ko kutisa nze rumu twali ne bajjewero je tukolereye nga tugenze na ba window events tutulgeye bajjewero balimaze okutegeka buli kimu bakikoze bulungi nemba gamba nene kan negeze mu kontule ko muntebe zinyeza abakoze zibabategekira o maso nintula mukwa obenja jesa boka bali awo boka
Nuhuli yangu tidi. Na mmanya nenga, abantu yinzongachi ya bagula basaja tebate da kuseka. Na mmanya yinzongachi tebate da kuseka. Sipa kwa mdewa gala kuseka. Na yo fia weli ya biadala. Uwe leno kwa chitegira. Na yungu la huko. Fia weli. Fia weli. Na yunga walo jasmi. Na abantu yinzongachi ya bagula basaja tebate da kuseka. Na baba na wananga abantu yinzongachi ya bagula basaja. Fia weli tetugani. Na yungu usi ya bagula basaja. Baba ina nebebe lalikirida. Aluwali watu watunuli ya mubanja, watunuli ya wemere, watunuli ya watenti, nabiyunda watunuli ya yeti. Nenga musawo taina mwadechi, kwadesu, gabuza mbanja wanokumukolo utuke waka. Abadukolesho ni baba anja, abelifana niteyaba mazeyo. Katigomu kazi, chechi wachikugano seka guata, atabi tegisi. Niba nange, omukolo badhi denge, inogano smile inga wade. Katigomu waluki nalabi. Eyaba denga MC, wawo ya kwati dechi fana inche vano cheyare sech, bodi jeyare somuwa. Nagamba chino omugo birthday boy ya chiresenga achiwa birthday gala era yagena kujja wano achimukwase chiriko obugambo bomukwano biki biki kati omukaza ina obugambo byayogedda ono MC adayogela nyunya gamba ogambye ki na ngalana wajogedde byo ngalije unya bo unyaga ngalagali disappointed MC MC ngagamba ngana yekanga oyogeddo ki ekyo Oya ya, nakala ni ngamba. Abana kwa vudo kuchedi tinga ni watika wa ishifana cha Museveni. Ya Museveni aseka, waseke. Na ye Bruno Betty ya. Bruno Betty, tukua agaliza vidu njibierele. Na ye simanyi diobabu ugamba abantu abagala yeso nshifunge iyo. Diobo surufuna ya abawela. Ila jetuse wolo kugamba. Boy child, run for your life. Run for your life na ye mama. Well, I have got run for your life. Run for your life. Kubanga, echidi ya yadda. Sibu kendeza, kendeza ako. Kubebi yadda. Bruno Betty, Sirebu, msajia kula ku TV. Naeza chenji, senate gede mchimu. Mkuu gado gabego, manyaba kazi ba mekaba, galo bako lele bintu, evyo, matabaji ba mkulega. Senate gede mchimu. Omukazi tasawe watuga mambo yabadde atiddembo ba yabadde nervous simanya mikolo gwa mutisiza ikyo kyo kisoboka manyiru waki twachi bagambe da yakola ko do kwanjura kati bina abaya bimanyira laba ne kwanjura yaseka abagamba mutya seka temwali yo fetwali yo yaseka kitegeza anti kati wano yabadde ayinasonga zendala na omusajja ne waba yakunyiziza ali laba kemalenge no kugamba wabanga nga ya eri yali yakola ko mukolo munene nga kiregeza te kwano teyatide oba Bruno Betty yademo kwetonda No wetu onda tete wetu onda angabuli jebe kutio. Nanti ngabamu kwa tide misango je. Kutio kutu na nakola mo bati de pati. Atapa sa jabanja betu onda kwe batio. Ni ya mkwa nungu wange wano. Na uli nalaba wano mkwa nungu wafe wano isano. Isano. Eo no fotografo. Isano we na guru. Yari ya tegesede bitwe. Yari biya kuma wa. Ailewa ya posting ile chifana ine madamu we. Nadika ko. Nadika ke. Orugundi bweruti. Masaja nempu yanga bamu gambe ni mkomendi Olimu kweto nda na ye apology Sayo very accepted Apology not accepted Ndateka kuru kuni wenga awana Najo kita kuruna kuru ya muku wana Sima jebe sanga kubamba Bamu gamba olimu kwa apology Na ye sima nyo very accepted Izo kubanga teja accepted Ate na ishi nala Nebu no beti on Ate na bitu Yandi wanga aliku apology Bitu vya dela bantu wetu Na nechi labo sango mtu nga yogira kusimu nga musajja ayogera nomukazi kusimu nayogera nanyonyola sene nezigwa ko nataka kenda nezigwa ko manya badde yetonda kubanga abaya galave ko ngasonyi bwa ne atuka yata munagwa ko ngamukazi sata kusonyiwa ro lwaki bakazi balwa osonyiwa bakazi bakwata ampola ede bintu ebya kwata ampola ate kati ngwene nsito ili kutebudde temuina budde bya bakazi ngo byesonyiwa wato ina budde ngo byesonyiwa bakazi babakwata ki ifreeze bakwata ampola bato bali nyo budde naicho tuinzo gamba ti Bruno Betty chainzo kumanya nti wawango mukazi abakazi abamu abakola bwe bato oluse bya ddala babanga wali lama ti poloti erike enkayana kulika abaji kayanira atenga si batono okitegeera abakazi abamu okweyisa bwe bato lise bisinga abayi nayo cheyesigulirako Nti wade gwetoli uo Waluwa sorobera uo Because omukazi wabanga nze uo I'm all in all Nze bledi wina Nze bionamo bionna joori mbula mubo There are things you can't do to me As your man Wachitegera Wimbanga nze bionamo bionna In your life In your heart Ngachi necha Bruno ke Bruno Betty Chivamu kozi Katejo mkazi olusi abamba bikola Uwe mberanga Atani sokubanga
aina ya abantu abalala aba promising ebisinga ko byomwa abo aina byakuwa zengenda kuwe ebisinga ko yowe to webicho yetu kugamba mama Bruno Betty chali wa fe uda ko to muyisa botyo bobo mukoye mugambe toddamu muyisa ebyo bintu ebyo basajja sane za fezifa wala ezikola ebyo bintu ebyo basanyusa basajja abade musanyufu na azina amazina bobo mukoye mugambe neto muddamu mulumya abasajja basobana okwewa obutwa mu bintu ebyo kusaga bwebintu kitegera omugole wa Bruno Betty la no muyisa boto musajja yajana ne yamukone deko bwata mu kasmile ngako nengo mwana abiulira natabiulira na balete bidabo ngabiulira bifananye birungi kamala babiulira deko obugambo bo mukwano ngaye musibe babwe yabogeride babiulira agala manya agala manya oba yadanyize aba nabo baline jogo bande bamunyiziza nabana babukedde kiki kubaka linadde atina adde njali yao yambulira ade muno ono we binyanyanya suna bene yana nauya bya mtu suna bene ebintu bya mtu useko byabadde bizibu mu na ye bintu bya suna bene abasinga bwe wajulide sore wajirabye sore siku julira sore fetu jimanyi e sore wadde banga lwa kwande bayite janga maulide that's why katibukedde togena julira konga yogera ku story eyo Bukedde TV, Bukedde Radio, tebagenda kwogera kwa story. Omanyi wali tebagenda jogerako. Eruddeyo ffe nga tugimanyi gy'eri. Ebaddewo ebbanga. Ebaddeyo ebbanga. Naye tebagenda jogerako. Ensonga tebagenda jogerako kubanga bano bakozi baabwe. Suna Beni mukozi waabwe. Omuwala mukozi waabwe. Era bagenda byogera. Naye kati bino omukwano gwabwe n'ebigulimu. Ababukedde babimanyi bibadde biruddeyo ebbanga omwana oli bujjo tumulaba atudde kumbe bw'ayimirira ebintu bwe bito webiri Eric omwana oli bujjo tumulaba atudde oyo kumbe bw'ayimirira ebintu biggwayo omwana Eric alidde bulamu ku maki Eric nkulabye naye madamu ongenda mugamba gwe ate naye awulidde omulabe kyakoze akubulidde naye mate gamba Suna Beni ebintu bye ne mukyala we Mary ababukedde babimanyi era tebajja biteeka ku mpeko z'abukedde naye kintu kiribwe kiti nti omukwano gwabwe ffe twagula bajje gwatandikira nga tubalaba omuwala naye akola ku bukedde omuwala naye akola ku bukedde kati omuwala y'omumbe kikirizibwa kikirizibwa baa kati ono omuwala amukozi wa lupapula akola mu lupapula kati mwate muli mu department yemu mukirizibwa okola kyo kweyagala ne lwakwenda kuzo tebikyaliyo nnyo wamale mbuli ya companies ezimuka sometimes ko kweyagala tebali omwavao era basinga tebayikiriza naye waliwo kubuga naye kedeyo tebyali ufe twagenderayo naye waliwo mukama wa from yagera alikola omukolo obukeddaawo tugenda omaliriza tuleta omukazi gwagenda tulaga ku mukolo nga atuula wano ku desk ye bosi waffe ng'omukazi atuula wali yali atuula nange yali atunaanyi kati nga gwagenda okuwasa kati ne tugamba oke kasa bosi yennyini yakoze yakitandise kati nga tulabeyo omuntu ajja n'atugamba mutemukkirizibwa kweyagala nga bosi yennyini yakoze ki akitandise era kati kuva ku folo kubukedde abaana beyagalira ddala kati bagamba obuŋŋaana okweyagala mukama wange wakyeyagala mukozi munnaffe namukuba n'embaga namusalamu n'abaana otegeka kyegamba so kampani ezisinga zigenze ziggwawo ebiro because oluusi boosi yennyini ayagalaawo omukozi bakozigwawo so kati Suna Beni bwe yajja kubukedde yali ava Masaka ng'alimu ng'omanyira omuntu ava mu kyalo waliwo ebintu mbi oba otanaba piikinga eby'e Kampala because jjukira obulamu bwe bwonna akoledde mu kyalo otegera kati ng'ebintu ebisinga tanaba kolaki bipiikinga kati bwe yajja ono omwana amusangayo oledde kubukedde Mary nga ye gyali otegeka kyegamba omuwala ye yaliwo nga ye gyali kugwe Kampala wokusalama road sharp kati Suna ate bwe yajja jjukira tugenda tutandikawo 2018 awo 2019 awo nga Suna amanyi geeyongere tugenda oyingira covid awo ng'ekintu kikwatidde kya Suna kati ono omwana omukisa gwe yakozesa ogettinga close naddala mu covid awo Suna we yeeyongere amanyi ng'agira so okuba ekinyanyanyanya kukira Suna amanyi gabeeyongera mu covid awo ebinyanya bwe byatandikira nga bikuba ekiro ng'abantu babiwuliriza abantu batandise obyagala kati awo omwana we yagettingira omukisa n'alaba nti Suna ono arayizinga kati omukwano gwe baali balina n'agwogera mu ggiya omuwala atandika n'okugenda ku rediyo Suna we yakola ku makya n'atandika namuwamu segimenti ng'ateekamu olugambo
wafe ule tuwa yetu mumanyi katinze Marines yukila kwa yali ya kajamu Bukedde nga wemba nina emikolo wababi nopate ze watu itangu kube vifana nyoteka Bukedde waluwa muyimbi ya aina loo nchivichie nga sobo de genda nga mtuma yo Mary nga mga Mary niyo waluwa pate liku Freedom City shobo yetu nipote sigena genda yo sobo la genda yo na ye gendo kube vifana nyi tubiteke Bukedde olugambo twaye ku video jiwese guya ku kyencha bridge tongero bikola obimuwa nabikola paka no lwalo by the way mukubirena ne mugamba nti wanwa story bwe tine bwe tumyamba gendo ogikole wanwa story bwe era badde tukola gana e bulungi kati yebo ya kiraba ngatujukira amanye promoting na anyweze ekintu awo yavane banyweze ekintu mpalo ne gweyongera kati omukuru ono jukira abavawa mchalo wabo byabatanna bakola ki kubuka kubuka kati hao umano ono ya haba kufuga okini ya kutegirele ya gamba tukolewe chino ila akoze nyonyo mpromotinga suna beni haba singa chibata manji oyo mwale oyo Mary akoze nyonyo mpromotinga suna beni nyono dala otegi ache gamba kati insongeri weti suna beni nono mwale Mary haba singa baba wala bideka wako Bukedde nienze Mary gambe madena ye banga banga Ogana ya soka ne Suni Kampala. Mchara Suna Ben. Zokusoko okutegera omukwano gwabwe. Changu bawala omanyi lwaki Mary oyo weyabere ya kubukedde. Nga tutukola naye mu lupapula. Along the way agwa mukwano n'omuyimbi. Gomanyi omuyimbi amuyita Opafambo. Kati nga Opafambo akwata awasani. Ono wa batya omutegedde kati Opafambo akwata wasani Mary amwasa muteke waka fenanga fenanga tu okubukedde tukimanyi Mary mukazi wani wa Opafambo era ne batwambuza okumala ebbanga kati faba mukufe kyatukwata by surprise shock okera kumachanga bagambo ate mukazi wani wasuna Ben because fenanga wali tukimanyi mukazi wani wa Opafambo kakati nze kusoko okutyamu ekyanti sa relationship wene ya Suna Ben ne Mary mu COVID nzijukira mkubira dusaji wa chali wa mita DJ Scofield mkubira simu mubuzo oli wa ngamba ndiye ne wopa fambo kati olaba ku Salama Road ewali Capital Station eche manga akatono tona akatero ku serving aba boda baita kiyumba stage moise kuja live ne wayongereyo maso waloka Capital Station akale eche manga kamanyi ako Capital Station kati opposite walo wakolele bitanda walone kube eliambuka kati kube eliambuka waguru kati Opafambo je yasulanga kati mukovid nvao ndiao situ kangenda mugamba Scofield kanzige ngenda wa Opafambo ndabani ndabe Scofield nenga aliwa ali makago Opafambo wasula ku nyumba kati wena tuka yobwe ente chamne unyisa nga Suna Ben asula ku mzigo okuddako mwanange ulira nkutimiza mbozi nkube simu ngenda kunyaga kula bani DJ Scofield angama ndi wa Opafambo ninya boda ngenda kusala maro ndi ogenda kula Opafa okuva kula ogenda wa Opafambo kula bani Scofield ngenda tuka yo omuzigo gwa Opafambo gwe guno omuzigo ogudako gwa Suna Ben kalizegeza Suna Ben ngenda tebisere ebyo Mary ono nga afumba wa Opafambo atola ba filimu yeraga ade munaze nkubulya chofefa abintu emuntu tuno anfuseka bosesi okitegeya chegamba bino bizivu bya okunyonyola ge mazima nkubulya era kati omuntu omujulizi wange nabala bibe nabali nawe kimanyika nawe bali mukwe omujulizi wange DJ Scofield ye yaliwo by then kwagwe nalingeza okulaba ne mugamba Mary bulijaso mugamba bulijo suna asula wano era samu buzaako kubana ama yamala nayingira naddayo munda nga tuli mu COVID nayingira naddayo munda kati ze kyenakola ninyingira ninjogera ne Opafambo ninjogera nani ne Scofield ne Mary asuna samubuza ne Mary nga wali Mary naye nga mukazi wani wa Opafambo nga naye wali mu nyumba eyo tega chegamba kati wo waite kisera mvava kwe ni BS twaitu nayo sho je mvokola na iva kola masengeje amasengeje extra kati nani mfuru mangate Suna Ben ndoza nga bagenda kusanyuka musanga mparking katenga tazze nani ne Mary ngo ise ngo omwaka wa myaka 2 nimusgamba Mary story chika tinga mubuza wa msajja ali ata Opafambo na ngamba tutandika bintu ebyo nimubuza chiki nanzize bali na ngambe oyo byagwao kati ki alina sono yaliwo
Abaana kaka sonogoze na yali ndi ngale ye yali neiba nasirika nensirika nengai kiki kanebuze suna akyasula yo waliwo yasulanga oba bona te bakyasula yo ne opa kyemanyi yavao kubane opa Yesu jukiranga ngama ti agenda senguka kubanga opa yasoka na avao nyumba najirekerani Scofield najirekero muwala Eh ye navao obo mwali daye yamunyigiriza navao ngabuza nnyo bwe simanyi mukwano gwa besinza bibio ogera ntobo Mary yanyigiriza opafambo na ye chekugamba nti nze nakomba okumanyanga basulao opafambo nga waswane Mary nga wasula nga to muzigo ogudakani asulao suna suna beni kati wachi kugamba ebintu ebyo kiba kitegeeza nti suna beni okufuna omuwala ono naye yapasula mupasule kumujja kuchali wani opafambo ya sigula chi musigule musigule atageta chegamba bagamba okalya dakakola katya na iyo gande no kati wache kugamba bwe tukoloza opafambo abala abashenu nga alabe bituka ili kusuna beni saa wenu goloza ulira atya kiregeza linga agamba walioloza walioloza chi walioloza emizeje jikoni walioloza cho sigula mukazi wange no mutwala otegera chegamba because fena fena nga tuli wano mwala ne wabankale nga babau kanyi Uruso ulizo tia amo kutuwa alo mwalo uyo. Ninachari wangu mamu itabashiri ya inako mwala ngu mwala ali almost perfect. Nyinga simu siramu natazo wala mwasa. Nangama na yoma nitu ganda wangu. Gwe ya andu wa sizo mwalo unu kuchari wangu mwema because unu mwala atu kilide. Na yechi zibu simu siramu. Katu gwenge jota li musiramu mwase. Ado mwasiri za. Inga wocho gende mamu mwasiri za. Kali chenna kwa mga bashiri tonziri wali nako omwala muwasobe nenga tofa wange buli kase ya na video kali che gamba che kino ntibambi opa fambo nze nako mmanya nga Mary mukazi wani opa fambo nga ate suna beni neiba wani opa fambo kali chiba chitegeza ne banga li baberera u nga bacha nga Mary achafume opa fambo wawe bitira chandiba ngurende neiba ali keki atani sokola chi okulya utegeya chegamba because ya ka space katono nyo di covid ya soka uli wa opa fambo tuke ino kifuka mu covid ya woko bili nguli wa suna beni chitegeza umu covid yone ya soko ono wabele opa fambo ono walwe itambula kiki alie tambula tobi manye bintu ebyo umu tunano woko veo ono na kukile bitunga ingila ono utegeya chegamba so chengeza ukulaga chekino nti chengeza ukulaga chekino nti tuogela kumuwala Leso abe jana yomwale badde etya. Abamu kuffe twakoma mu manyanga ali wani wa opa fambo. Esawe na ali wani. Yovola lujusi ekibuzo kye nalimbuza ni kwa mukwano gwa Mary nga mubuza. Omwana Mary gwali no mukuru wani. Otegera. Kubanga nali manyi wani wa opa. Wa opa. Kati nga banga abo mwana wa suna. Ningamba na yoku. Kile yagango kwagala suna nga kyali wa opa fambo. Chandiba. Sagara chikakasa ne chandiba otegera chegamba chandiba because katubanga omwana oyo wa si wa opa nga wa suna cha twatuka tukyawo na mwana enzo banga oba nga wa woli nga jasho na ngambo mwana wa suna chikezo mwana wali gwa aina bana ameka abi abana bileke ebi abana bileke ne chemba degeza ko kulaga nti zigu obwoto we manyani Mary nga mukyalani opa fambo nenga te suna chi neiba wawe kai tujja tutya wano Mary ono yafuka nafuka mukwano gwa suna nnyo kubuke dawe nnyo ddala nga babera aba era bwo bononya ku bantu aba contributing amukuzimba erinya lebaita suna ben Mary yaina mu mukono abambalizo okuba bogera bogezi jasi wakwati bakwa bachaliba suna bo bogera bogezi kuvuruga mu walono oyo mwala ayiwa wo mubiri wabayi na gwa yambako ni wabazimba muyimbi siye kaya gwena ulanye opa fambo ya winga chari mwakazi opa fambo kuna inga lija yao mwabili wa opa fambo ninyimba zisa nyakubuke dawe za opa fambo kumukumu uchitake ya chigama ngoyo mwana ya iwa mwabili kati mkuzimbe ili nyele suna beni oyo Mary ya inamuwa mkono mnene nukusinga boro hoza abada iwa mwabili kuruwa bawe nyo mkuzimbe ili nyele yola beli ya suna beni Kwa suna beni asoro kira kumacha na katomu wala taina chako za mula muwe. Na mga nati nekubi hapa muteke kwa. Best rose. Stole yebi hapa hivyo. Yebi hapa. Stole yebi hapa itufe liwe eti. Nze.
omusajja wa Kamoga sagala kogera nyo company yabaguza nechali wafe pamwita Kamoga katika Kamoga mukwano yali mukwano gwa Seguya onowarugamba Josephat Seguya kali Seguya jukira nzee nali mkwata Mary ne muwe milimu nyamukolele kwa ne Seguya nga mutumanyo Seguya yali asimuko nyo mukwano gwa Mary oyo kokende eranga ya muzimbi okutuuka awo Seguya yali netofali dene ku Mary mumaulire otega chegamba kati Seguya kye yakola nga akwata diru nga yali agenda kwata bintu bya Kamoga nanga tasobudde gena natumani Mary gende wa Kamoga nkwatire bino nebino nebino kati Kamoga namudiza report namugamba mwala jasobola akola ki akola bulungi kati enkola gana ya Kamoga ne Mary aweva ne batandiko kubanga bakolagana nga bamukwano Kamoga watu atunde taka kati era mu byamataka bino Mary yalinga ina info wa Kamoga nyo okusinga omuntu mulala nakubuke dawo ngojje ko Seguya teri mtu mulala kubuke dawa baada ina info akwata ku company yetake ya Kamoga okusinga Mary otega chegamba kati nga Mary yabirako na abantu kubuke dawo bane waliwa akataka no mukuru ke yafurumiza agara sente mujje mu we sente nga ababuke debe kwa bego atakwata mwao yoyo coach bonga amava muzanyo soko jombuze ko wachi kocha kutwala bwato speed yangu va ku coach Kochi mamaliniza kati ofae sana msajjo yafune mbuzibu how are you sembera wano bakulabe wano wabomola ba amata camera person come on ni camera person yeah kati mira ku msajjo coach kati coach manya si msajja mira ku msajjo oyi mili abantu wale abadozo abadozo ze bintu tobirina abayo sachi ononya tosa ki oli aye bintu abimala oli content nenga mu mulenge de mbaka ku round e bintu je biri yate mudangayo na mugamba namba njirina e nyamba njirina irangi kuwerawo obo jagala ne mu comment awo njikuterawo njikwa garakuwa de wadde chingi sikana wa nyamba ya mwana no naona ali ku juice njya mu balagane namba yengi bawe otegeye che gamba sina namba je sigabanze kasompa cent ayagala cent oyo ya ngamba ayagala nampija ne mugambo bato yempa cent ono wa BBS ngambe mitwalo 10 namugaya sikuwa namba ya nampija ku mitwalo 10 yongera ku cent ayongere ku cent yazongera ku oyo mwana agala mugule mitwalo 10 agala ku namba ya zongera ku mwana mitwalo 10 nawe ze mitwala aga ilo lwazi mpane njimuwa kati sipanyu byaddako nina jimuwa sizo bala jiremera nawe nga bampa cent era gobera ngo wajja yaweza ata no mbani ne namba yo nga bampa cent zitegereke kanji wayo kati kwezo cent nanyi ni namba mu wako sawa wa de 10 ate ne mugamba bampa de cent ne nzilia eh na yewa mugamba na gane mugamba ze bampa cent so namba yo njitunze namuga saka jitunda gumu kati najichusa najichusa kati napita ina namba ndala eri yajichusa era mubena weri komeo munyongere sente pa weri koka Allah ne arwaje jayo ya kugundi ko kati maden kugamba nti Seguya mukwano gwa Kamoga atundeka katika Seguya connectinga Mary nambwa yewani wa Kamoga Kamoga yagala amwalaga mwala akola bulunje emirimu kati buli yatuka ngo kube takali ebichibi kigwaita kati fenna kubukedde nga teri alina information ekwata ku ttaka eryo eriya kampani eyo okusinga Mary ne Seguya kati ne kituuka nga Mary yalina tubbirako waliwo akataka yafunye kalungi yakasaze mujje mukagule era ababukedde abasinga ettaka baliguze mu Kamoga nga Mary oyo yakola ki yababbirako yabakonekitinga kati naawe wali ettaka eryo lye bakayanira nawe era neighborhood abasinga babukedde bebaguzeewo okulaga Mary ki amanyi ge chobana wide suna nga ayogera nga agamba mbwe byapa bifu Mary byalaga ndi ye byape bitufu abina biliko yeye ka mbu ye yabina receipt za badasa sura bichi nangamba gwe Mary gwe tumanyi bulungi ndi neka mogabali bati ye yakutwala nayo otegera che gamba bana ulidao nga no mukazi naye agamba solo tuna benya yagala mujja mama kompa bamugamba kompa setting omukazi akivem na bulana omukazi agamba nange nsoro mu kompa setting aha kale chufu kiri wechi suna ben aina kukiriza nte oguba mupira gwa mulya
Okitegedde? Yasobeza wa. We yasobeza. So roza ganti yasobeya. Yasobya kuba kuba mukwano. Mukwano gwa bantu gujja n'yonna. Ah, tuna bendi simanya kuzibwa mama weka. Ah, basaje abakuzibwa ba mama bo. Baina lukwano kwano kubachala. Kabale ka koru kwano kwano. We waloza buli mukaza abiranga mama we. Mhm. Ne cha suna kirala. Echa suna ye just ndoza yali akava mu kyalo. Ye mazima. Because suna kati aliwo. Noja omukole meriwe ya mukola tosobola andi kati abuse ne ngamba wali suna kati aliwali sharp kati alabu abuse nnyo nekira ante mukubuka kwa suna ba mama bamwetanide banji atena etafunya nnyo manyi gabagoba sawe no kunonyereza suna ba mama bamwetanide banji atena etafunya nnyo manyi gakola ki amanya agasinga agateka mundo abanya gabagoba tagayimenye amanya agateka mundo gakoba bachala takola kitanda gafuna ekisagara kigenda mu kubayize man ekyabakyala saga kigenda mukyageza ko kulaga nti ensobi ya suna gye yakola toyinza gimunenyeza because yali akava mu kyalo ng'atona omwana asobola omutegeera asobola omuvuga because yaludde Kampala era mu kumuvuga awo bingi nnyo ebyabawo n'ekirala yamuyamba nnyo ng'omanyi omuntu akubeereddewo olaba ng'omuntu akwagaliza ate ffena twagala abakazi bwe bati abatuyambako kugenda kulefeddako and Mary is that kind of a woman abasinga kye batamanyi bukodyo bwabakyala bwabanga mugwe bawe aluyiwawo omubiri okulaba nga abako kyakwongerako ne ku opa bwato bwe yakikola oyo Mary era bawoza musimanya biki just because tebamanyi oyo mwala iwawo omubiri so madengeza okulaga nti bw'ogamba nti ebyapa biriko erinnya ly'omukazi gwe n'ogano isuna n'ava n'agamba mbu alimba tamanyi na biriwa bya anafeke yagamba anafeke kati fa bamanyi enkolagana eyo nga tugamba suno owekaza bwekaza because ono mwana ne kamoga bwe bange takwaligula mu kamoga ono mwana ne kamoga bali bati bati kobanga ebasa ni labala nsobi ye yakutwala nayo okitega kyegamba okakasa nti takeri wali oli manyo mwala si ye yakutwala kuba kugambye n'abavuke dabala bonna abaguze ttaka mu kamoga era Mary yakola ki yabatwala yo kati gwato yagala tugamba alina kyapa kipu gwali ne kituufu gwe batwala yo butwazi okitegera kyegamba so kadengeza okulaga nti suna ave mu kwekaza akirize nti omwana yakola ki yansinga amagezi yansookayo kati fena fola kuba kati yesi musajja we Kampala naye wabala abasheno njagala mutegeeza nti abasajja ab'e Kampala abagudde mwezi so bangi naye bakola batya abo bonna bafiiki baali babaddeko mu ebyo ebintu ebyo byabasikazi bakola batya bw'obanga otuuse mu fixing eyo ng'omusajja ow'e Kampala okola atya suuna kye yalina okukola alina okuddamu n'akwana omwana ono buto nze nkumu lyatteekeza abasajja abali sharp abaddamu n'amukwana buto abalina okuddamu n'akwana omwana ono buto okitegeera bw'amala okuddamu n'amukwana n'amufuula mukazi we okitegeera kyegamba omukazi we nga omukazi eyeekoleddewo okufuula omukazi kyegamba nti oddamu n'omusuula mukwano buto n'akomawo n'omubembekereza ne mugaka kati n'ebyokuyombagana biweddewo tufuuke mwami mukyala na mwami ne mu nnyumba yamwe ne mugiringira aba babiri kati ne wekuli bakwetawuluza ku mukazi ono mwetawuluzaako magezi so simanyi gali mukozesa so sikuleta bakanyama bagala kanyuga bintu bweru omwetawuluzaako mu magezi otya nti omukazi omala okuddamu n'omukwana n'omusembeza ne muyingira n'ennyumba ya mwaba babiri ekiddako kutambuza omukwano gwe gendo yagala bakazi babalala ebbali b'oyagala ono nga mutambuza ekintu naye mulituuko kivaamu aba nti muyinza n'otutunda ennyumba eyo nga mulaga nti embeera ekoze eki ebalemi mugitunde mugabane ssente oba mugule ewalala otegeera kyegamba kati omugamba mugitunde mugule ewalala kati mu kaseera ako ak'okutunda mugule ewalala omutereezeze ku akawunti omugiramu otegeera ku akawunti ate nakirala musobola n'okugula ewalala kituufu ne mugulawo nga mulina aba babiri naye ng'eno gwajo eguzizza otegeera kyegamba osobola ojja edize nonogamba twafunye omuguzi ate kati ye aba yamufunye gwe aba yamufunyenafunye omuguzi omuguzi atuwa mmeka mu 15 atuwa 15 anaye asooka tuwaako mmeka 8 ekinaana ze zinazeese tulinawo eŋŋendo sasulako kumbe nawo wo ogitegeera kati byonna osobola obizannya mu myaka ngeegi ebiri n'obizannya ennyumba n'ogyeddiza atunze buli kimu nemugenda nemugula ewalala gwemanyi famili kumbe nga
gwe edize bibyo gwe yeguziza otegera chegamba kati obukodi abasajja babukozesa nnyo tokaya na mukazi towerega na mukazi bila nga musajja bila smart togenda kozesa manyi kuleta bakanya makuba mukazi kumusibira mu kikomera ebyo bya chalo e Kampala bakozesa ki magezi magezi bwongo eyo muwala abadde asolo muyini kati yekisuna ina kukkiriza takana eno kansookayo kanzi ba magezi otegera kyeggamba akaana kansinga amagezi kati nzikirize bukkiriza nti gwandya oguba mupiira gwakola ki guli munda kati alesaawo nesa eno olaba wengeri yonna eyokulaobakyayononekedde dda abaagala nanga bba ekyabwe tekisobola kuggwa toyinza kiwetinga ofu nti kyaggwa kyaggwa omanyi lwaki nti abaagala nabo anytime basobola okutereeza ensonga zaabwe nabo mbemameka babiri suuna alina kukkiriza bwenkozi omuwala omulaba ali composed nnyo akola gakyakola akimanyi ate nkugambye alina ku experience emala bwoba omanyi Mary omutuufu alina ku experience ki emala suuna bw'agaya Mary ajja mukosa n'okusinga bwalowooza ayinza n'osuula kariya yo yonna oyo omuwala oyo nkiddamu suuna bw'agaya Mary ayinza n'osuula kariya ye neegwa ey'endongo ebinyanyanyanya ebinyanya bisobola oyiika bisobola okugaga bw'ogaya omwana oyo kati alina kukola atya essaawa eno essaawa eno kyalinakali kiri kyobadde ogaba mbu eyokuddiza ebintu mu ataddemu amukwano kiyinza obutasoboka kiyinza obutasoboka naye alina okukkiriza nti bwe kiba nga omuwala ono ebyaddala nti yanziba amagezi tukkirize ennyumba esigalewo propaty ebeerewo naye nga yaffe abaeka babiri bwe kigaana tusobola okugamba nti kale tugitunde tugabane ssente naye ate engeri gye muyina omwana ogamba nedda esigalewo naye n'omwana talina lukusala okola ki lugitunda tugipangise tulekemu omupangisa evengamu ssente ssente ezivaamu tuzigabane bwetu ne bwetuti otegera kyeggamba kati olaba ebintu by'ennyumba ezo eziriko ownership osukka muntu omu tolowooza nti byangu muganda wange wano ennyumba ya wano mu good life ogiraba nakati ekyaliwaawo olowooza ensonga za radio and whistle n'ennyumba yaabwe olowooza zaggwa olowooza zaali ziwedde olw'okuba mbu radio yafa olowooza zaggwa olw'okuba lefu yagenda olowooza zaggwa nawulirako jefu nga abagamba mbu olw'okuba oli afudde n'agamba ennyumba ekoze eki agenda gitaibawebugambo bugambo yabisayininga ajefu bw'asalawo okudda ku kuleminga nnyumba asobola otegera kyeggamba tebinnaggwa famire ya radio bwekomawo okuddamu kuleminga nnyumba esobola kyogamba kati ennyumba yafuuka yawizo olw'okuba yagoba gundi olw'okuba yagoba famire yaba radio bafuranka yabagobamu ebyo tebinnaggwa ennyumba ng'eriko ownership esukka muntu omu tebimala gaggwa bityo era ebiseera ebisinga okuggwa kwabyo nga mukoze eki mugitunze kati kyeggamba nti essaawa eno suuna alina kukkiriza nti omwana yansinga amagezi kuba nze nkulaze jjane y'omuwala omuwala ali shaap aye nekira alina okukkiriza nti kati gwe yabbako omukazi opafambo ye yamuleka musanyufu yamuleka mu mbeera ki oba yagwa mumangu mukwana alawooza oba omukazi biri abikomeza ku ye atotandika ebyo naye lwakubaobayo abantu bajja bamanyi abasiguzi abo naye ate ezi abasiguzi bagamba abasiguzi abo bayinza okuba nga ebiseera ebisinga tebasaksidinga kuwangaza bufumbo obwo oba bakazi ebasigudde naye ate bangi nnyo ababawangazizza nga babasigula bangi okitegeera obuzibu bwa suuna nze nga bwe nagambye ayinza obba ate si yekka abasajja abalala bangi eyo bonna abasajja bangi bafuna obuzibu obwo bonna bangi babufeesinga ddalala abasajja abakozibwa bamaama baabwe boka bakozibwa basingo maala baba basaasira abakazi balina engeri gye babakwalamu balowooza buli mukazi naye wakisanga maama we balina engeri gye babatwalamu omukazi kyamugamba kyekyo akkiriza bukkiriza kwegamba abakazi abasajja abakozibwa basingo maala ebiseera ebisinga babanobasaasira abakazi nnyo bwe mukazi kiba kyangu kyamumanipulatinga kyangu kyamukozesa nsobi ansonga gye abalowooza buli mukazi abanga maama we ekyo kituufu naye kati wojje Kampala oyiga ate era ogenda okuyiga ngaamaze kukukoona bakoonamu era n'oyiga kati naye yayize naye zekyengezaho okugamba nti ebyo bitulina biyigirako buyigizi nayekirala nti bw'oba oli musajja ngaotazeewo okuteekwa mukazi ku kyapa
oyino kubanga ekisoko oli ready okumulekera property eyo senga things go wrong kana basinga kibatamanyi ekyo nakigana nechali wange Chief Amos mugaba buli kintu kyogula nokiteka ka sente yo mukazi ne mukigula babiri better ready ira nechali wange ready soko dana mugamba ya buli kyemugula no mukazi lechi bacha mu nyumba making sure oli ready okukirekera omukazi kata basinga kibatamanyi bwobango okuze property yo nobataka oba nyumba ne ngutadegere nyali omukazi oyino kubanga oli ready okubimulekera okubimulekera bwato oli ready na kubimulekera tomuteeka ko tomuteeka ko bwo oli oli ready kageze kati oba kuzali dabana mutambuzi zobula mu mwagala then bitimuteeke ko okitegeera wero manya ajasiga za abana nabiyo mwa bana bo bakat sengo fanga tobitadde mu manyaga katomutadde ko kuchapa okimanyi family yeso obdi mugobamu atenga yaina abana abo baloya abo basobdi mugobamu ngati yaina abana abo tege achegamba so yeah. At the end of the day rusi kiba kirungi noteka ko ki walusi mwa mubikoze mwenna ekira ekisemba yo contribution za abakazi ku properties za foku nkula kula naye afenga abasajja tezibera monetary choka ndi sente mekaza aleze ku meza contribution yo omukazi kubeerawo ngo bikola ye contribution yo omukazi contribution yo omukazi kola ki tobaletedde kutulinya ko mazima anti abayobuza abasajja kuyinayo na abasajja bameka abaina properties ngabate yako bakazi babenga bakazi bayita sente okugatta kukugula tewali yo abakazi abasajja basinga bolabo nabo nakugamba ti property njina no mukazi wange obaletedde ko kutumanyira bamanyiza contribution yo mukazi mukuru mukula kwana ko musajja teri mu bya monetary teri mu sente eri mukubeerawo waberawo kolachi waberawo ngambo nabo na waberawo ngato bo waberawo ngo passport support tebera ya sente kyoka oyo bayita moral support ngabo omanyika abasajja abasinga amanyi gakugwamu nodde waka mukazi ona akugumya nakuga baby you can make it baby baby you can make it nokwo batono kati okimanyi ndio okimanyi ti ne sex of sex gwakuwa yeka sex of sex gwakuwa yeka ayokola ayo contribution waka atero ni mayo bove wakanga tofunye sex singa we nonyize emirimu gina atambula ndoni maka tochitwala wala nyobo contribution yo mukazi mukula kula na ko musajja teri ku sente kokka tovola bandi abasajja babateeka ku byapa byabwe nga tebali tabadde 10 na kwata mukazi na amuteeka ko kwano kwano go togera ko akuzali dabana akulabiridde akulabiridde waka akufumbidwa agumye nawe mubwavu mukaina contribution ku bwangu sibo taina contribution ku bugagabo okakasa baga contribution ebaya sente baga ya sonda mbaga mwali musola sente za mbaga omukazi kasa kubelera owe papa muganda wangi kati ate wabanga obadde okale abadde mu bwavu naye nga wali naye nga tebulikadde akulangira aha kati jibi era abasinga abakazi that's where they go ate nagma nagamba ate abadde wakadde akulaga omukazi wabanga oli mwavu naguma naawe nekimugumiza olusinga naye talina waalaga awalwa abamu ngaabeera alina gyalaga naye naguma naye mubwavu ngaakuvuma buli kadde obwavu abasinga bwazifuna naawe tabeera naawe kuba abantu abo because aba akugamba nedda kale abakazi that's where they go wrong oba oyagadde omusajja mubwavu bwe tomulangire tomumalako mirembe akulangira nakulangira nga bwoli omwavu nakulangira nyakubalina kubalina abakusinga abakazi bwe batyo ate namana magambo ate namubeerera abatu akola fenna kati nkunyonyira abasinga bwe batuuka mu bugga abakasajja bwe batyo bagaggawala akukyawa bukyayi bwe kisaana sikisaana naye jasa abakazi balina okwetereza balina okwedda kumusajja konvuma nangira obwavu nangira kino nangira kiri bwenzifuna waliwo abasajja abamu nga basaana kuvumwamu ngera muvumamu bakole ebintu omukazi bwatamala muvumamu tabeera na magezi waliwo omukadde yagamba wali emmere ekika ekimutaba na magezi oyo alina mululu bululu wamulaba kati kyeggamba olwo n'abasajja abamu nga bwe baba tebamuvumyemu taba na magezi ng'omukazi amala muvumavumamula alyoka akola ebyamagezi naye waliwo abavuma ate ne bakusindika busindisi mu bbaala nga newako otya okuddayo bikozi era ffe abasajja tetunoonya bingi tunoonya mirembe
kati walu wabajia nemi tono joli na nebaji kumala neja Yesu nebaji tuwala neji wakusanga na jene baji tuwala ne government jene kuwala jene baji kujako jene msa wamasajia nga ya nyuse wala kuminenga alimukwe buza buza tanja gara tuka waka ate babu ulidi agenda wabuza kubanega tanja gara tuka waka wabuza kati wafuna yomu toto toko wa singe miaka nga kuzibari nga kuburi nila muganda wangito papango kuwasa Alaya, zamu bulam. Bone tuve wano. Anyway, utani sugira gira. Na tuwa kwa baadhi kuzi ida no bevaza. Mwevale kutulava, mwevale kutu, kwe kumida kumukutu. Mwevereko, mukomentinge, mulaikinge, mushiaringe. Kalumu katambuze, mukatambuze. Tuve wano. La benge mbere yo. Mwevale kutulava. Mwekume nga muli balamu bulungi nnyo. Tubasange n'omulundi oguddako. Katugende ndabo msajja ayagala kupakinga wali ate yes. Made